Mami Mpuuga beye sanga mukabati we katyo twa mu magezi ali kulire asigaze ekikibwa kye era n'atusubiza nti agenda kulekulira kyali zira kukwasa abiri munya naye bwe kitaakola bwe kityo nitupae nituogerako eri eggwanga tino kino bwekitibwe kyabadde kubanga kyali mu ki mu public singa eri so, abaga tusooka kutuula tebamujjaiza ya kubanga kisoboka twali tujeyo mapenduzi mapenduzi bwe baakozesa okujjayo zaake mapenduzi nga fetu amulonda ogenda kakiika ako naye omuntu mulonda tena akozesa amaanyi g'abantu ate okunyigiriza omuntu akikirira abantu zaake wazaake yali alabisa nnyo bubbi obuli mu commission baakozesa mapenduzi omujjayo mapenduzi ng'ekibiina ne tumujjayo Anita Among n'amulemezaayo nga ye so kisobokera ddala Anita Among n'agamba nebo Mpuuga tajja kuvaayo tekitegeeza nti abakyakiikirira ffe abatakyakiikirira ffe kubanga ffe tukozesa obuyinza obwatuwe bw'abantu Evans abannayuganda bannonda era byenkola mbikola mu linnya ly'abannayuganda kubanga bannonda era n'okulonda Honorable Mpuuga okubeera leader of opposition namulonda mu linnya ly'abannayuganda era n'okulonda okumulonda ogenda okubeera komishona namulonda mu linnya ly'abannayuganda nkozesa obuyinza obwo bannayuganda bwe bankwasa era n'okumuyitayo nti sokole kulire ge magezi genkuwa nkikola mu linnya ly'abannayuganda kati ekiri gyali okuwuliriza bannayuganda nga bwe yabawa ekitiibwa mutandikwa ndowooza jja bawa ekitiibwa ebbanga lyonna neera nga bwe nkugambye ekyo nkirekera mukulu wange nze njagala kwenkalejinga ffenna tukwatagane ffenna tumanye nti ekizibu kya Uganda Museveni ate tuleme kwemalira gyesiku ffe ffeka twejjukanye yes buli omu alina okukola ekituufu ffenna tubeere ku bunkenke kubanga Museveni atuteeka obutego but most importantly tugende maaso tumanye nti tulina ekizibu eno revolution si just usual strategy no tulina okubeera kaali eri ffe kennyini atusobole okubeera kaali eri Museveni. Hi everyone, my name is Anita, manager Palm Hotel. We are located opposite Mukwano Mall along Rashid Khamis Road. You can get to us through the numbers on the screen. We have very affordable accommodation, free internet, DSTV, and more other offers. You can follow us on all our social media platforms. We are Palm Hotel.